Yes, kuu PROJOURN media ate ye omukulu Bobi wine avudio te nakuba ebituli mu sente ze batandise okuteekateeka okubanga abateeka mu mukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni era mu mbeera eyo Bobi wine yavuddeyo n'agamba nti omukulu tibwabula agamba ensi nti afuna obukadde busatu mu 3,000 buli mwezi naye ng'ate bwino eyazuse onako olweggulo yalaze nti buli lunaku ate mwatu jeno Museveni akozesa akakadde kamu ku ngoye ze zayambala buli lunaku omukulu akozesa akakadde kamu era mu mbeera eyo omu eyabadde asoma budget yavuddeyo n'agamba nti our president is not a star from Hollywood requiring to change a wardrobe every day. He is a president of a poor country. Why buy him clothes worthy Uganda shillings 350 million every year? What happened to the clothes that we bought last year? Wabaddewo ekibuuzaawo olw'ensonga nti bavuddeyo ne bateekawo embeera titibwabulwa buli lunaku agula engoye za kakadde engoye zayambala era mu ngoye ezo abantu nga beebuuza eggwanga erya Uganda ejjavu ngaki lwaki tuba twonoona ssente ezo ne tuba nga buli lunaku tugula engoye okumala ennaku 365 ate nga ze ssente obukadde 3 obukadde 365 ne webuza ekyo ekibuuzo ate matunga te nayina okukiddamu tomumanyi uwajali byebyo Bobi Wine bye yadde ayogerako ate ebisatuletinze ne social media omukulembeze owensi enjavu essaawa zino okubanga buli lunaku ate ayambala engoye eza kakadde akamu okumala omwaka mulamba ng'ekibuuzo ekiriwo ate ze bamugulira omwaka oguwedde zo azi teka wa PROJOURN media.